Nze Basajja Mivule Bwadden Ensolo Nkambwe ayagala ensi ye Uganda ng'Abaganda bwe baagala Mengo. Mbalamusizza mwenna abandaba n'abo abanandaba mu maaso eyo gye bujja. Manyi bantu bangi kati bangoberera butereevu ku Facebook ku page yange Basajja Mivule official ate ne ku YouTube Basajja Mivule Bwadden. Subscribinga ku YouTube Basajja Mivule Bwadden ate ku Facebook Basajja Mivule official ye page yange ku Facebook. Waliwo ebigambo ebyavudde mu minister owa ICT Judith Nabakoba ng'anenya abamu ku bantu abalina endowooza zaabwe eddembe lyabwe okwogera bye bawulira, eddembe lyabwe okwogera bye balaba. Judith Nabakoba yali mu poliisi ng'enkola eya poliisi eyalinga etunyigiriza nakati ekyatunyigiriza ng'abantu tebabakkiriza kuba nkuŋŋaana, abantu tebabakkiriza kweyogerera bye baagala, abantu tebabakkiriza kulaga butali bumativu bwabwe. Enkola ey'abamusibira mu bbwa Nabakoba gye wazze naye okuva mu poliisi kati ogireete ne mu kabineti mwoli nga abantu abagenda ku mikutu gy'amawulire ne beeyogerera bye baagala, ne bawulira nga banyigirizibwa ne boogera ekibanyigiriza, ne balaba nga tewali bwenkanya ne boogera obutali bwenkanya obwo bwe balabye. Ogamba okubakuba ku nsolobotto Nabakoba tetugenda kukkiriza. Dino eggwanga Nabakoba lyaffe oli bw'awulira nga anyigirizibwa ddembe lye okwetaasa oba okwogerako. Mwami Museveni bwe yawulira nga anyigirizibwa ye yakwata mundu n'atirimbula abantu mu Eruweero. Kankiddemu Nabakoba okiwulire. Mwami Museveni bwe yawulira nga anyigirizibwa ye yakwata mundu n'agenda Eruweero, abantu baffe ne batugumbulwa, abantu baffe ne battibwa, ensuku z'abantu ne zisaanawo, emmwanyi z'abantu ne zisaanawo, amayumba g'abantu ne gasaanawo, ebyuma by'emmwanyi ne bisaanawo, obulamu ne bufaafaagana ne busaanawo. Kakati bano abantu okugenda obugenzi ku leediyo oba ku TV ne bagamba nti kino si kya bwenkanya, ne bagamba kino kitusosola, ne bagamba kino kitunyigiriza. Nabakoba olw'okuba oli minisita kati owulira ozimbye nnyo, ogeze nnyo, n'olwokuba otiisatiisa kale tetujja kulonzalonza abantu aboogera ebikuma mu bantu omuliro. Tewali kikuma mu bantu muliro. Abantu bateekwa okuweebwa eddembe lyabwe. Bano boogera bwogezi. Otegera mmwe mwakwata mundu abo beweegasseeko wabayingiriramu ku City Square. Ekintu Nabakoba si kikyo, bajja okumala okukozesa nga bwe bakozesezza Abaganda bangi ne babasuulawo. Otegera abaakusookayo baavayo nga bagamba nti Mwami Museveni alina abaana n'ebyana. Otegera ate abaabyogera baali bakusinga ekitiibwa mu gavumenti. Minisita omulala yavaayo n'agamba nti mu gavumenti mu kabineti mulimu bamafiya. Okutegera ekintu kyokoleramu baminisita bennyini abalimu bakuba endulu bagamba nti muffe baminisita mulimu bamafiya. Tuba tukyali awo, minisita omulala n'avaayo bamuyita Anite n'agamba nti bamafiya abali mu baminisita baagala kunzita. Abo bonna baminisita banno. Ekintu ky'oli mu kivundu leka kukisiiga kabbata, leka kukisiiga muzigo. Judith Nabakoba tukutegeeza ekiseera kijja kutuuka bakukasuka ebbali, bajja kusindika nga kiyenje. Oyingidde mu kintu ky'abali banadduli abakirimu nga bali mu nsiko nabo tebakimanya obanga nadduli kati naye akaaba. Otegera nadduli naye yejjusa agamba abasajja be twayamba ne tubawa abaana baffe, ne tuwaayo baganda baffe, bajjajjaffe bakitaffe ne bagenda ne tubawa emmere, kaakati batufudde ekitagasa. Nadduli akuba miranga gw'okiyingiridde ku City Square. Judith Nabakoba tokuba bantu ku nsolobotto. Olunaku lujja kukya tukutunuulire ng'oli wali naawe baakulekaawo naggalaale. Bajja kusenza lutinga kiyenje. Bajja n'enteekateeka yaabwe, balina ekintu kyabwe, ekintu kyabwe kyabali ab'emmanga. Judith Nabakoba tova mmanga. Leka abantu beeyogerere. Awali obulumi, okunyigirizibwa, okusosolebwa, leka abantu boogereko bakakane ku busungu. Yemmwe baani betagamba mwavaawo abatagambibwako. Mweyita kimu abatagala tuboogereko. Eggwanga mwaligulawa. Ekyapani ekibaguze ekya Uganda nti ensi eno yammwe mwe muteekwa mwekka okwogera.
ow'ekitiibwa zaake n'agaba emmere ne mumukuba emigga emizibu, ate nga n'eri abalala ab'essayidi eri nabo baali bagigaba, bo tebabakuba. Bobi Wine n'agenda ku radio CBS n'abaako byayogera ne mukuba ku nsolobotto. Otegera ow'ekitiibwa Ssemujjuŋŋanda n'akuba olukuŋŋaana ne mumukwata ne musiba. Essembabule waliyo minisita, kubanga boogera olulimi lumu n'oli mukama wammwe, ye tebaamukutte, yayogedde n'abantu. Poliisi y'Essembabule teyamukutte, Ssemujju Omuganda baamukutte. Tetuyinza kusirika. Era n'abakooba buno obubaka butwale, gamba mukama wa Mwami Museveni bagaziye amakomera. Abamu kufa Abaganda tukooye, Abaganda tukooye, tuli bakoowu. Obanga Abagisu temunnakoowa, fe Abaganda tukooye. Oba Abasonga temunnakoowa, Abaganda tukooye. Obanga Abakyoli tebannakoowa, fe Abaganda tukooye. Obanga Abalugwala tebannakoowa, fe Abaganda tukooye. Abaganda tuli bakoowu, twakoowa dda, tunyigiriziddwa nnyo ekimala, mututulugunyizza nnyo. Abaganda tuli bakoowu. Nabadde ndaba ku TV olunaku lw'eggulo ne ndaba abasajja be muteeka mu safe houses, muzita safe houses. These are torture chambers. Mubateeka mu bisenge eyo gye mutulugunyiza abantu. Abasajja Abaganda ne balajana ne bagamba nti baatukwata ne batuteeka mu bisenge byabwe eyo gye basibira abantu, ne baddira buloka agayinja agazitowa ne bagasibako emiguwa ne batusiba ku busajja bwaffe. Basajja mwe mutufuze bubi, basajja Museveni otufuze bubi. Ne bannaabakoba nabo batandikidde awo. Museveni w'okumye bannaabakoba batandikidde. Tetujja kubakkiriza nnaabakoba kutufuga mutyo. Ne muddira abasajja Abaganda ne mbateekako amayinja. Nga tewali Banankole be musibako mayinja, nga tewali Bakiga be musibako mayinja, nga tewali Banyoro be musibako mayinja, nga tewali Batooro be musibako mayinja. Kubanga mwogera olulimi lumu, mwajja wano mukole dominansi yemwe, mukole empire y'Abanankole. Abaana Abaganda mubatulugunyiza, mubamenye amagumba, mubamenye emikono, mubamenye amagulu, embirizi, mubasibye bloke zizitowa ne musiba ku busajja bwabwe, ensigo ne zifa, abakyala ne banoba. Abaganda tukooye, Abaganda tuli bakoowu. N'abakooba tuliko ebiwundu, leka kuddira Kamulali kumututeeka mu biwundu. Tosobola kumegga muntu ate n'oluma, mutumezze temutuluma. Tujja kubagambako, gamba Mwami Museveni mugaziya amakomera. Nze ndi musajja mulokole, namala dda okuwaayo obulamu bwange eri Yesu, ne bamunanzita oba tulera ye n'entomera oba munankuba masasi nga nzireka mbalinze. There is a day the Lord God has made. God has prepared a day which is the judgment day. On that day you will be judged. Mutukoze ebikolobero bingi ne tubalinze, muyinza otulema wano ku nsi ne tubalinze mu ggulu. Ne bamunanzita manyi ngenda kuwummuliraawo awali entebe y'ekisa ey'omwana wa Katonda yafiira ku musalaba Yesu Kristo. Ekiramu kyange nakikola dda, manyi muteekwa kunzita. Temwagala kuboogerako, temwagala basonga mu lugalo, temwagala yemulugunya, mwagala mututtenga mbizi nga tetwogerako. Mutukoze fujja erya buli kika kyonna. Ekiramu kyange nakikola dda, mbalinze manyi mujja kunzita. Manyi alitwale kooti yange, manyi alitwale engato zange, ka TV kange nina gwe nakawa, ka firiji kange nina gwe nakawa, ekanzu yange nina gwe nagiwa, n'omufaliso gwange nagugaba dda. Manyi essaawa yonna nja kufiira ku mulimu nga balubu, temuyinza kundeka. Naye Abaganda tukooye, era mu Abaganda mbakubira omulanga. Abasajja bano tebatwagala, baagala okuteeka wano obwakabaka bwabwe tumalirize nga tulunda nte zaabwe. Bw'otunuulira kaakati ebifo byonna ebisava byonna by'Abanankole, ebifo byonna eby'amagye eby'amaanyi byonna by'Abanankole. Essente zaffe, ekitavu ky'abakozi gye tutereka ssente zaffe za NNSSF akikulira Munankole. Akakiiko k'ebyokulonda akakulira Munankole. Omwogezi waako Munankole. Omuwandiisi waako Munankole. Bw'ogenda mu kkomera akulira amakomera Munankole. Omwogezi w'amakomera Munankole. Bank of Uganda agikulira Munankole. Buli awali ssente Munankole. Minisita w'ebyensimbi Munankole. Buli kantu konna ate si yeyeka. Omuwandiisi ow'enkalakkalira Kinisi Muhakanizi naye Munankole. Buli awali ssente Banankole.
siwewo kankyaleeta lisiti mpanvu. Bw'ogenda mu bitongole ebisoloza omusolo eggwanga kwe liyimiridde akikulira kaakati Munankole. Ekitongole ekisinga okufuna ssente nnyingi ku bajeti y'eggwanga eky'ebyenguudo Kagina akikulira Munankole. Bw'ogenda mu magye bananga omusajja Museveni asosola abantu. Museveni musosoze muzibu. Muhoozi akulira amagye Munankole. Generali Eri Tumwine ow'obutebenkevu bw'eggwanga security Munankole. CMY Munankole. ISO Munankole. Akulira SFC Munankole. Buli kantu konna Commander in Chief Museveni Munankole. Buli kantu konna kamwe. Bw'ogenda mu nsimbi ezabona bagaggawale Generali akandanwaho Salimu Sale yabirimu Munankole. Buli kintu kyonna kyammwe. Kati bw'ogenda wali zaabu golodi yenna abamusima abamulimu Banankole. Bw'ogenda mu nnyanja abasima omusenyu bakuumibwa Banankole. Gye bagutwala factory ezikola tiles bazizimba mu ntobazi eyabawa entobazi Munankole. Jeno Salimu Sale entobazi zonna yazeddiza mu Buganda. Buli lutobazi lwonna lwa Jeno Salimu Sale Munankole. Bainvesita bonna babusiga nsimbi abajja abawa ntobazi zaffe wano mu Buganda zonna n'emukono kati yagenze. Ennyanja abagirimu abasima omusenyu bagutwala eri mu Goodwill factory ezikola tiles eyabawa bazimba mu ntobazi mwennyini Munankole. Mukama we Museveni nalyoka ayimuka n'agamba saagala muntu yenna akola kintu kyonna mu ntobazi, saagala balimiramu mayuuni, saagala balimiramu muwogo, mugjeemu kasooli wammwe tugenda kubakwata. N'agamba nti naye factory eziri mu ntobazi zo muzireke kubanga zirina akakwate ne mutowe Jeno Salimu Sale. Mutegeka amakomera mutusibe tulirwede tubalinze. Nze Magami nalokoka obulamu ne mbuwaayo mu Kristo Yesu. Essaawa yonna wemunzitira manyini n'ekifo kyange mu ggulu ngenda kubeera awo awali ebigere bya Yesu mbalindiraawo. Naye Katonda alibasalira omusango. Temugenda kubona mutufuze bubi nnyo. Ensimbi z'eggwanga zonna Banankole bazirina. Obuganda bwonna buli ttaka lyonna muligula. Buli awali Abaganda basula tebebase ababagobaganya ku ttaka Banankole. Tetusobola kusirika n'abakooba kola kyonna kyokola. Ndero kulabanga wetwala makanisa g'abalokole wefula omulokole nnyo. Tetusobola kusirika n'abakooba tojja kutujooga. Ettaka lyonna mu Buganda genda wane Bugerere bakola biki bye tutakola. Tuli mu ggwanga lyerimu tusoma amasomero gegamu fena tuli mu bajeti yemu GDP biki byebimu byonna President atufuga y'omu. Abanankole sente bazijjawa ne basimula amagumba g'abajjajja baffe ne basimula ebijja byaffe obuwangwa bwaffe ne babusaanyaawo. Abanankole sente bazijjawa. Lwaki tebagula Teeso? Lwaki tebagula Kalamojja? Ettaka jjitirivu nnyo eriri Teeso ne Kalamojja. Lwaki bajja ono mu Buganda? Tuteekwa okwogerako. Balina agenda ey'okuddira Abaganda bonna okufuuka abalaalo tutandika okulunda ente zaabwe. Tetujja kulunda ente zammwe, tetujja kuzirunda. Musoke mututte ffe aboogera musigaze abatayogera balinga embizi be mujja okufuga. Ffe nga tukyali balamu tujja kufiira ku mulimu gwa Balubu. Tuliko obusungu, tuliko ennaku, tujjudde obuyinike. Abanankole mwatusanga wano mu Buganda. Tetuyinza genda wammwe ne tugula ttaka lyammwe liriko ente ne tubagobaganya. Temuyinza kutukkiriza. Wano buli kantu konna ettaka lyaffe okuli emmwanyi zaffe, okuli ebitooke byaffe, okuli ebijja by'abazadde baffe bajjajja baffe ne mutugobaganya ne tugenda tufuuke emmomboze. Ettaka lyonna Abanankole baligula mu Buganda. Abaganda mugolokoke. Abaganda mugolokoke twetaasa ekizibu. Abasajja bano tebatwagala. Abasajja bano bannanfuusi. Museveni abatadde mu ssente okugula buli ttaka lyonna mu Buganda. Buli wowulira enduulu abazikuba babeera Baganda. Buli wowulira emiranga abakaba babeera Baganda. Buli wowulira ensiitaano abasiitaano babeera Baganda. Abasiitaanya abakaabya abakuba enduulu abeera Munankole. Mujja wa ssente ennyingi bwe zityo. Era lwaki mutulugunya Baganda? Twabakola kifa Abaganda.
twabakola ki tetusobola kusirika n'abakoba mugazi amakomera mutusibe mututte Katonda gyali olunaku lwakya lumu amakomera gonna e Libya ne bagayingira ne basumulula abasibe Gaddafi yali agenze olunaku lujja kutya tubanoonye nga tetukyabalaba abatukabyanga nyinza obutabeerawo naye Abaganda mbagamba nti mugume luliba olwo Katonda agenda batuusa mu nsi ensuubizi Mukama alina omuntu gwateekateeka agenda okununula Abaganda tetujja kukkiriza kulunda nte z'abanankole mukoze buli kyonna kimusobola okulaba nga Abaganda twavuwalira ddala ne muloka mugula ettaka lyaffe temutuyambye kugaggawala mwalwanira wano ffe twabakweka ffe twabawanga emmere tutuse ku kkeke y'eggwanga sente muzirya mwekka mu kifo ky'okutuyamba tugaggawale tuzzeewo emwanyi zaffe tugaggawale tuzzeewo ebitooke byaffe tugaggawale tuzzeewo ente zaffe mutuganye okutuyamba mukozesa sente olw'obwavu bwaffe mumaze okutwavuwaza mutunyuunyunse mutandise okutugula kati mutuduulira ettaka tubalibbe si mwe mulituguza kale katufe nga tubagambyeko nze I know my days are numbered I know muteekateeka okunkola byonna bye mwagala naye Katonda nga bw'ali omulamu nze maze okubalabula bwe mutalyenenya basajja mmwe Museveni ne basajja bo bwe mutalyenenya temugenda kuwona olunaku olw'omusango temugenda kuwona mutufuze bubi nnyo so n'abakoba tetugaana kwogerako tuliko ebiwundu ku mutima tuli banyiivu buli awali sente munankole yaliwo buli awali sente munankole yaliwo buli abakaba mu Buganda banankole babakaabya mutugoba ku mataka twaze gwaki Buganda yaffe mutukole byonna bye mwagala mugaziye safe houses gye mutulugunyiza abantu mutta abantu nga bwe mwagala kubanga ne mukujja mu buyinza mwajja mutugumbula abantu muyinza mutyogamba nti ate mumala okukwata obuyinza omuze gwammwe munaagulekayo mugaziye safe houses mutulugunya abantu abafa baffe naye tujja kufa nga twogeddeko nkowoola Abaganda bana abasajja tebatwagala buli Muganda yenna gyali Omuganda ali e Canada Omuganda ali mu Amerika Omuganda ali e Norway Omuganda ali e Sweden Omuganda ali e Bungereza Omuganda ali e France Omuganda ali e Dubai Omuganda ali e Saudi Arabia Abaganda bali e South Africa Abaganda bali e Kenya Abaganda bali buli wantu wonna buli Muganda waali bana abasajja tebatwagala mukibuulira abaana baffe ng'aba South Africa bwe bakikolanga Abaisirairi bakuza abaana baabwe nga babagamba nti abasajja abo Abawalabu balabe bammwe tembawanga omukisa okubesembereza aba South Africa bakuula babulira abaana baabwe abaddugavu nti abazungu abakabbulu balabe bammwe Abaganda mutegeeza abaana n'abaana mubabuulire bategeezanga abaana baabwe n'abaana b'abaana baabwe bategeezanga abaana b'abaana baabwe bano abasajja tebatwagala enteekateeka yonna gye balina yakutusaanyaawo Abaganda tumalirize nga tulunda nte zaabwe tetujja kikola muvayo Abaganda twogereko muvayo bannanga Abaganda twerwaneko luno lwoya lwa mu nnyindo tetujja kukkiriza bannankole kutufuga batyo ng'abaddu ne muteekawo amakomera ne mutulugunyizamu abantu essente zonna mwe muzirina ebifo byonna ebigagga ebisava byonna byammwe amagye gonna buli kitongole kyonna kyammwe ne mu poliisi oyo Saabiti babalimba mu deputy ye mukulembeze yennyini oli aliwo naye Katonda nga bw'ali omulamu olunaku lujja kukya tuli tumagamaga ebbali n'ebbali nga tetukyabalaba namwe Katonda abategekedde olunaku lwammwe nga bwe yategeka olwa Gaddafi nga bwe yategeka olwa Saddam Hussein namwe olunaku lwammwe lujja nga bwe yategeka olwa Bashir olunaku lwammwe lujja tuliyimba ne tutendereza Mukama Katonda ayinza byonna nga twebaza eyatutikkula omugugu gw'abasajja bano Bannayuganda Katonda abankuumire